Kulamusiza ko yona josinzi do kubanga otulaba jebaleko gwe munayi muna Uganda atulabe sawa zino no tuliriza jebaleko joku asaganya ko nako lwalero nyongero kujukiza nti oli ku inside channel wanowoka ugendo sanga ebipya ebinyumya ebinyuma ebinyiza ebikabya byonno genda kubanga obisanga wanosono lwecho wetubanga tukuwa de story munayi neta kuyisa bulungi tonyiga bine bintu biberawo biberawo buliru nakutunyiga atenkera netuseka yeso nako lwalero asizenze kanga bwe muchi manyo bulungi nti waneno ntero baletera omukulu Ismaula Kisesi obakati gwe tumanyinga jajjaichuli jajjaichuli tutero muleta wanene rano na kulwalero mubaletedde aina byalese bikambwe nnyennyo ekusokera ddala avudeyo nayogera ku nsonga ya peace ya sileme okubanga yafunya omusajja yamusabye obufumbo amauli gatandise ofuma nga kigambi wambo omusajja oyo mbu wicheno mbu asabye abakazi basatu obufumbo nga ne peace ya sileme kotadde ebebe na Ismaula Kisesi abikuletedde nakuletera ne bya pastor Bugembe ebya pastor Bugembe okubanga enaku zino abaddayo n'omukyala gwa pepe ya naigwe abantu gwe badde batandiso gamanti obagwa agenda okuwasa bichibichi byonogenda bimanya omukulu Ismaula Kisesi jajjaichuli agenda kubanga abikunnyonnyola era ndowooza nga bwe tukimanye obulungi nti ensonga za data zikalubiriza nnyo bannayuganda kansooke ndowooza mubawe muli ebiki byatuleetedde ku mulundi guno naye gwe atanawa kubanga osubscribinga omupya twegaseko olwaleero nawe nkusaba bambi obenga osubscribinga kaawo ate lo sharinga evidiyo eno tugende mu maaso bannayuganda move on very quickly. Very quick, ngera lavu yabwe mkazi omuna Uganda akucha wakati olwe gronaf no msajjo mlala na atijanga gwe yalabe da nebatijja ama congratulations Remy P mpuli denti no msajjo yakuwadde engagement donizera ajiyingidde mwao omwami amwabiza agambye wafunye kikipuli obudde okukyanga proposal mukaga mu wiki omusajja oyo mutidde Remy P omusajja oyo mutidde yakakola engagement 3 mu wiki emu gw'osembye eyo ti Remy P bwemuddo nga tebuwoze nnyo gwe omusajja yenna kasita omulami tuli okufukamira ebiga supiri baategeera oba abakazi baagala kimu kintu ekyo omukazi gawuni enjeru ne bwogamba sente ozeewoze n'omuleetera gawuni akkiriza nti simanyi naafukamira simanyi wiriumalemi ne beekubyakubya obululu bw'ekirogaawo omusajja amutidde Remy oba opapye oba wakedde oba omumanyi bulungi engagement 3 mu wiiki nawe mwogendedde ebigambo bya donizera nange nakanisa obita ne pastor Wilson Bugembe mwamulabye omwana oyo Wilson Bugembe nava America najja atubuulira sitole ezitakwatagana toddangamu kuba kweno simu Bugembe wagamba ati simanyi my friend bwalina engeri gyamwaginga Bugembe bwasimayiringa akakazi ke kabubu okaddingana Bugembe Pastor Bugembe, what do you want from us? Todanga mukuba kweno simo. What do you want from us, Pastor Bugembe? You are flying to America. You are sleeping there. You are coming back as a pastor. You are pretending. Munamugambye, wanika empeta yo. Bugembe no waingiria mudale mizeja kamilioni. Ejokwe chusa chusa. Pastor Bugembe. Yogera lumunti mundiga zange. Nina mwebiriga byange zisinga ndi pastor singa sekoya njokera na abantu enkumi bbiri kati nga pastor Bugingo ngamba muno omukazi omu nandi baddenga muswati big up king sir big up king sir nandi baddenga muswati mubiriga byange mwenina nekiri nebiriga byange ebiri special ndisisobola kunganya abantu katulaba ndi president wa blogger naye era ninamu ba assistant abayamba president ku mirimu egy'enjawulo naye noddaawo n'otulimbalimba
Omukazi mukwano go omudinga n'ebifaananyi bw'omunyigeeno bw'omunyigeeno bwemupoozi nga bw'aseka Pasta Bugembe yogera lumu nti muno nti America yanjawulo ku Uganda natuusa America n'efuuka America tewalabye Pasta Manjeri. Pasta Manjeri tuleke naawe tisimanyira abasajja bankwanakwana bandeke nze navudde ku byabasajja era omwami wange kagenze n'ebyabasajja mbyesonyiwe eyo ensonga lwaki omwami yagenze kubanga ensonga zaalaavu waziwo yagala zesonyiwe sinsi osazeewo zesonyiwe omwami muli kagende yeetaye ne Pasita Mondo mwameri naye mwana gwe Mondo tetuli kusonyiwa Pasita Mondo tetuli kusonyiwa omusajja olwatuuse mu America n'omutwalirawo muki simanyi omulambuze Mondo buli muntu akumanyi Pasita Mondo nti oli lifeist oli pasita wa swaga yes kati pasita wa mwonoonye musajja watunamulayo mu America gaga mponye empingu za Pasita Manjeri Pasita Manjeri tuleka kasita byalaavu wagambye obyesonyiwe tokyabyagala tuleka oweereze Katonda leka omusajja abeere mu America yeeyagale gw'oba byabasajja babivuddeko nga era yakerebedde awo kwanika era abasajja bankubira baagala twala guno omukisa ate bakole ki omusajja akuleseewo ate oliweka ate bakkubira ate oweeyogeza ti simanyi bandeke ah kyovula n'oli yagenzi bakuleke ki obadde ofunye omukisa myaka ataano mugumu omuntu akukubidde ku ssimu ate oyombye buyombi what's wrong with you Pasita Manjeri bawo kyeyavudde agenda munnange era emipinga afumbirwa kasajja kafukamiddawo magezi omukazi kasita ofukamira n'omuwa empeta 9/10 abekenneenya beefuula nti no my god olala beekaabyakaabya obuzigawo abaana abo abaana abo n'okuzannya firimu oh my god ki mwabitegese ovuddeeko obimanyi you are pretending acting strange iri kumbe mumwe nyini mumubyeguliddi kati omusajja wuyo ayina engagement yes oli mabega wa lujjo tandise okukaaba ekyawaka ekya Mikayiri wamuwadde wakuweeredde empeta nge testing microphone wakuweeredde empeta nga testing microphone kansuubire mwekebeza muli balamu nze nga ichuli mbaagaliza obufumbo obulungi this for sure ate n'ekirala tononoozanga by'otuulaba donizera abantu abamuwadde engagement ligi linda wayite wiiki naye maama twajjirwa basenga ba iniro baani ex oyogererawo nti era simanyi omusajja mufereka intaneti yonna lemipya ali mumaziga ŋŋende yeekawanda nkirabe kiina ebiiso kiina nga gyekyerere isimala nakyo kyekaabiza wali sent you for engagement sent you biki omusajja yakakola engagement yes nya omusajja kiti kya muwogo kyerandiza kyokka yes twerandiza kyokka naye ng'abadde ali ku remi togwamu maanyi any time it ends in soil erosion and tears soil erosion and tears any time kasitola abasajja obeefukamiza fukamiza abo n'obumulimuli n'obuweta ng'omanya ono nno alimu firimu fababanda b'oku Wilson Road tukola bukozi bintu n'ozimba nyumba n'ogamba kazi nyumba yiyo motoka yiyo naye tetuliimu nnyo nnyo obufirimufirimu abavubuka b'obufirimufirimu gwe bagenderere n'omulaba yeyambazamba simanyi yes astudde bimulimbu simanyi abo bayaya simanyi alese talent these are your flowers nze isima simanyi gaba bimulimbu ndeeta mbulesi kiro ya byenda No. Tokuba kweno simu sigenda kukwata toyina ngeri yonna abayisima tuli balala nnyo lava ezaffe ziri dulayi lava ojja buzino tugenda kwanjula ebintu bingi omotoka yiyo we otawana wa Wilson naye bavubuka bukobo nonokerese ebimuli simanyi lekaleeta empeta mbalaba nnyo kati ennaku zino n'atayima engambo okupaaka
mbona afukamira ko Wilson ebyo byonna biba bipange bipange na afukamira nti nawe oh my god deva jobs bipange ne love ya ddala obo ya love ya ddala gende waka bakone dumuna erije ndalaba love ya ddala nze zirafu manyi ya ddala ya kabako ne dumuna teri muwadde obukodyo kodyo dulai love wait bali munsiko babu ukide miti eyo love wetu jenjagale erifiri ne love yokwegeta sagala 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 as president blogger association.